mbano okusharinga otuba tutandise mbatume abantu bano wammanga tutandike bulungi nnyo. Njala mumpitire omukulu Mathasi Mpoga Nsamba gwe bayita Lupo abere ku video eno. Njala mumpitire mukulu Salo nga mulenge jawasana kyalo Kaloli Charles Peter Mayiga abere ku video eno. Njala mumpitire ababba parliament bonna abava mu kitundu ekya Buganda mwenna mbeta ku video eno. Njala muntagi ngiro wano yoseriti bahapero tabasira mutano wa kale kyensire tozide nsanga bisibena nyine kabuyonje etambula abere ku video eno. Nsaba ye ndali anye Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebe w'okubiri mutabani wa Mutesa mubangu muri kumpi musune kutomu genti omukuru atandise kuba mwetaga na information jenjagala afune ngo omuntu bwabata sode gifuna omuntu yena naba muri okumpi amategeze nti ntuuso lunaku lwa Sande. Njala kusaba kubereko kuno omukulu gwe bayita Simon Bebashaija akulira amakomera mu Uganda okumala emyaka okuva mu 2005 kimyaka kigenda kula 30 nga akajjadde ku kifo ekyo mwafunidde ensimbi n'agaggawala okutta n'okutumula abantu mu Uganda gayi kwa agaggawalira bere ku video eno. Anjira motagingire n'abasajja bakolagana mu kutulugunya n'okuwa obutwa mu mmere omukulu bamuyita Andrew Musasizi owa Mula Mmera ze Natete ne kampuni zenda ne mwetaaga njala kwetaaga bajjajjaffe abataka bebika njala kwetaaga abalangira n'abambeja basafa ne banava n'abantu abala we tunatandikira tulyoke tugende mu maaso n'akatambi ka leero. Njagala kusembyayo Kabaka Kodyo omukulembeze wange Omulola Kyagulanyi Center musebo na woli manyi nti oli mu Uganda lujjaddemu nkusaba bakutaginga obere ku katambi kano okawulirize bulungi kubanga n'ebintu byajala okwogera nga nayo kwoli obiwulirize bulungi nnyo tulyoke tugende mu maaso. Leero sigenda bawa kalowoozo wabula ngenda bawa ekigula lugi era mbatumiddeko mwenna abanyumiro akanyumiro kano ak'ekigula lugi era kansubire nti kabanyumira nnyo mu kanyumiro kano ak'ekigula lugi tekagenda kwawukanako na bigula lugi byenze nkola okujjako okubakakasa obukakasa. Ebiseera bisinga bw'oba oyagala okumma omuddugavu okumanya n'okutegeera muteere ebintu mu biwandiiko tajja bisoma gyayagala nnyo bintu byakiyita mu lujja tatwala budde kusoma tafaayo. Yensonga lwaki nti ne Magulu Meeru akyatubaddeko mu ngeri yonna olw'ensonga nti ye Magulu Meeru atwala budde okunoonya okusoma n'okutegeera ffe tetulina budde obwo obudde tulina butono nnyo mu nsonga y'emu era ffe bakaddugala tutwala obudde bungi nnyo mu bintu bitalina makulu ne tubiwa amakulu ng'ate ebirina amakulu etwandiwadde amakulu tetubiwadde makulu nkiddamu ffe bakaddugala n'okusingira ddala bannayuganda tutwala nnyo obudde okuwa ensonga ezitalina makulu ne tuziwa amakulu ensonga ezina amakulu ne tuzima amakulu ate bwe tuva ne tukaaba nti ebbeeyi y'amafuta erinnye ebbeeyi y'omunnyo erinnye ebbeeyi y'ennyumba ezipangisibwa erinnye ebbeeyi ya transport erinnye ebbeeyi ya buli kintu erinnye kubanga toyagala kuwa nsonga zina makulu ki makulu ne bakuyita mu kivulu odduka misinde nga nabe gisimufungize bakuyita ogenda okunywa omwenge ogenda misinde nga nabe gisimufungize buli kimu kye bakuyitamu nga kyakulya kunywa kwepiiki odduka mangu naye ensonga ezirina amakulu temusobola zibeera kubanga olumu kibasanga busanzi ne kibagwako nga temutegedde. Kale ensonga lwaki mbagamba nti ng'onomma omuddugavu kutegeera mumma okusoma baye kale muwe kyayagala ebisigadde obitwale era yenkola y'omuzungu gy'alina. Mu kigula lugi kya leero nno kigenda kuva mu lugambo mu kigula lugi kya leero kigenda kuva mu bigambo bino bye ngenda obbagamba olwaleero. Ebiseera bisinga bw'oba oyagala kumanya endowooza y'omuntu n'ebikolwa bye n'ebigendererwa bye ebiseera bisinga tutera okukozesa ekigambo kye bayigamba nti kuba ejjinja mu kisaka ojja kumanya ki ekifa mu kisaka omwo. Bw'oba oyagala okumanya abantu abasinga endowooza zaabwe n'entegeera yaabwe nawa gye beekwesa tutawaana kwata ejjinja likube mu kisaka ojja kumanya ani ani. Abantu bangi beekweka mu kye batali ne bakulowoozesa nti bali kino kumbe tebali kintu ekyo bali kirala nnyo. Njatwala mukisa guno okwebaza nnyo bannayuganda mwena bavuddeyo okwogera ebigambo mu buli ngeri yonna esobola okutegeeza eggwanga naddala bagamba nti mwagala ebyobufuzi bitwambulwako eggwanga n'ebyenfuna na buli kimu era ebyobufuzi bikolebwa bigambo asinga ebigambo yawangula atalina bigambo oba ogenda kwogera naani kubanga bannabyobufuzi abasinga bonna babeera boogeziyogezi era ebyobufuzi bisinzira ku nsonga ezo eza bulijjo n'okufuzi oba okukulembera n'okusinzira ku mbeera za bulijjo. Kati njala tugenda mu kigula lugi butereevu tutandika olwaleero nti bw'oba oyagala okumanya omulabe wo n'okumanya abo abakwerimbiseemu gwe kyansi tikwata ejjinja olikasuke mu kisaka ojja kuwulirayo ebifaayo. Njala otwala omukisa guno okwebaza abasajja bakulu n'abakyala abavuddeyo okuba nti mugezaako nnyo okulambula ensonga nga bwe ziri ku mitimbagano egy'enjawulo ku TV ne ku radio nga mutegeeza abantu abeefudde bannampulira zibi nga balowooza ensi tetegeera.
Esawa zino ekiri ku mimwa gy'Abannayuganda kwe kuvuga empanka era nga gavumenti yeesibye nnyo ku mukulembeze w'ekibiina kya National Platform oba omukulembeze omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bagezaako nnyo musiga ettome ku bigambo ebyokuba nti y'omu ku bawagira abavuzi b'empanka mu Uganda n'ensi yonna. Naye kino kyeyolekedde nti ye bwe yagenda mu ggwanga eri amagulu meeru Namagoya e Bungereza ne bamuggyako oba ne bamubuuza ebibuuzo engeri gy'ebiddamu yatabula bangi emitwe. Kino kyaviiriddeko bangi okwejjayo be twali tulowooza nti bategera kumbe nabo okutegera kwa Mungu bamunnange kumbe akuleka mu zzaaliro. Tulaba abasajja n'abakazi nga boogera ebigambo ebikawufu ng'omususa nti kino kino naye tugamba nti bantu baffe tuba tubamanyi biki bagenda okwogera. Naye ekisinga obukulu kiri ludda wa? Nze simanyi era nkyatendereza Mukama Katonda gwe simanyi waafaanana okuba nti eryokanga neetunya ne tulaba ensiisira bwe zenkana emyoyo. Tubadde tulowooza nti abantu abasinga obungi mu Uganda be tuyita nti baasoma ne basinga okutegeera kumbe nabo amagezi gabapunguka mu mitwe baasigaza ngalabi enkalu. Ekigambo okulumiriza omuntu ku kintu kyatakoze nne ebiseera ebisinga si kirungi naye ate era kikuwa okutegeera ani mulabewo akuli okumpi. Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yagenze mu ggwanga erya Bungereza ne bamugibuuza ebibuuzo kajojijojiza ebibuuzo n'addamu ebibuuzo byatabudde abategeera n'abatategeera era ogenda okukakkana ng'abantu abangi tulebe ekkala zaabwe bwe zirina okuba. Omuntu bwe bakubuuzanga ekibuuzo n'oddamu ansa akubuuza n'atanyega n'amanya nti omuzzeemu kitegeeza nti oba ogenda kuwa abadde basuubira ansa endala ebyokwogera era ebyamukwogera. Naye kati njagala kutegeeza Robert Kyagulanyi Ssentamu wonna w'oli nti muganda wange yonna gy'ologera oba Katonda omukisa gwe yakuwa agongere agukwongere era akuwa obukumi kubanga tulabye abantu bangi nnyo be twali tulowooza nti bamanyi byobufuzi. Twali tulowooza nti abantu bamanyi byobufuzi era bategeera ensonga gwe bazirina okuba. Ne mwana wattu y'ensonga lwaki nti omusajja tubaddeko ebbanga nolera emyaka nga tulowooza tulina abantu kumbe abasajja bamu okutegeera kwabwe kwa Mungu oba lwaki njogera ebigambo bino. Abantu bangi nnyo boogedde ebigambo kino kiri naye ate bwavuddeyo n'omala eggobe mu kibya kwe kuvayo n'ota akayimba akaseeneekerevu nga kalaga bulungi nnyo obubaka nti gwe ebigambo byoyogera obisimbako essira era obirumako amannyo abasinga obungi era tebaategedde bakyagenda mu maaso n'okutokomoka omugambo naye bagamba nti eryokanga neetunya tulabye ensiisira bezenkanya emyoyo mwana attu twazirabye kale munnange omweyogereze takusuzanga kayanzi genda mu maaso kubanga yensi mwe tuli eyatya okwogerwako yasigala mu nda ya nnyina oba yasigala mu zzaaliro. Owulidde omukulembeze ekigulano gye kibadde kikyo eyatya okwogerwako yasigala mu nda ya nnyina oba yasigala mu zzaaliro. Abasinga obungi balina okwogerako naye ekiri gy'oli bakwogeddeko batya oli mugumiikiriza kubanga ogenda ogumulwa ensonga singa tebyali bigambo bye bakwogerako ate singa ensi tekumanyi naye gye bakoma okwogerako gye bakoma okuwa amaanyi ago. Tufundikidde ekigulalo gikyaleero kati njala tutandike ne program obutongole olwaleero. Tutandise bwe tuti ebiseera bisinga obutamanya tebukugisaako musango. Obutamanya tebukugisaako musango. Maze ebbanga ddene nnyo nga ndabula abantu wano ku social media era nga mbagamba ebigambo naye nga mulowooza nti ebigambo bye mbagamba mwesula gwa naggamba. Buno baka njala bugende mwenna eri bannayuganda bannakabala nga saawudde mu kitundu kibwova. Ne leero ngenda kusimba essira ku bitundu bya Uganda bibiri omuli eky'Amaserengeta eky'Abaganda baffe Abanyankole bannakabala n'ekyaffe eky'Abaganda. Baganda baffe amannya gange nze Lumbuye olw'ennaku z'omwezi ziri 10 omwezi ogw'Ekkumi omwaka 2023. Waliwo ekikendeeza abantu mu bitundu bino ekigenderere kansule nti yose lyatuusa. Baganda bange mwenna Abaganda mumpulirize. Tulina abantu bangi nnyo be twalulowooza nti bategera naye okutegera kwabwe kwa Mungu oba. Bazze bakendeeza ennamba y'abasajja Abaganda ng'abantu abamu basirise mu ngeri y'okuba nga babawamba ne babatta, abalala basibaga, abalala bakuba obutwa, abalala bakubye masasi, abalala babuzibwawo, abalala bafiiridde mu malwaliro. Wiiki eno nnyina gye ne bagamba nti mwegendereze nnyo Abaganda bagenda mu malwaliro ga gavumenti babattirayo. Ovaayo ng'oli mulamu bw'owonye ne baba bakubye eddagala eritali ttuufu era n'ofiirayo. Nabagambye ekyo kigenda mu maaso okwetoola Buganda yonna. Naye kijja kumala kutuuka mu famire olyoka otegere ki kye nkugamba.
nabagamba nti abakazi abaganda babasibaga okusibaga kwe kuluwa omukazi omuganda yina bogenda mu ddwaliro emulago bakirudde bakawempe ng'ogenze kuzaala oyinza obutaddamu funa lubuto bakusiba n'abaana nga tomanyi omukazi omuganda oyinza okugenda okuzaala n'ogenda okukomekeza nga bakuggyemu ensigo nga tomanyi ebintu bingi bakola bakazi abaganda n'abasajja abaganda nammwe mukigendere nnyo waliwo silent genocide egenda maaso mu Buganda okukendeeza abantu ebintu bino bikolebwa chieftains of intelligence abaseemwayi n'aba ESO abeefuula nti basawo mu malwaliro ago wammanga ne bakendeeza ennamba yammwe mpolampola nenga temukimanyi kino ekyo tutandise leero kiviiridde ddala mabega okuva Museveni yayingira mu buyinza mu 1996 lwakuba nti tewabadde social media kubategeeza bintu bino mwe kyemuyita mwe olw'okuba nti mwali mumanyidde nti amawulire tugasanga ku radio ne TV agasomye temumanya nti baali bateese amawulire gano bagateekateekera kuli kuba editor ne ba producer government kyetaaga yakiyite tekiyita kati fe social media buli mwajja ne information gyagijje n'agikuba ku mmeeza gwekoledde nemukolera gwetakolera netamukolera kiri yoli ogitwala nga bw'ogiwulidde oba ogireka okola ki wogisanze kati ekyo kibadde kiriwo okuva mu 1996 mpaka olwaleero social media woze ntubagamba kino kiri ABC ne mukitegeera kati bannange waliwo kansooke omanyi nze byange mbikola nina obujulizi ne before nga sinagenda eyo njala soka bategeeza bakazi abaganda n'abasajja baganda ekitta baganda kyatandika mu 1996 nga officially kiva ku kiri ekyomunsiko mission nga yakendeeza baganda naye Museveni alina ekizibu amanyi nti abaganda basobola okukendera nga babaganda kizibu nnyo nzize mbagamba nti babasiga obulwadde nga muwakana ne kansooke mala okubikira baganda bange abamaserengeta g'abanyankole okusinziira ku mpuuna malungu yange ze nasindika mu bitundu ebyo okuva lwe twafuna ssenyiga 2019 nenzija nga mbagande mu kitundu kuba bagenda kukola kino bagenda kukola kiri bagenda kukola kiri weruweredde olwaleero ntegezeddwako ezimu ku mpuuna malungu zange zibadde mu kampeyini eyo nti kitalo nnyo ddala baganda baffe abanyankole bannakabala bali mu kutokomoka olw'ekirwadde kya siriimu kye babateekamu n'ekigendererwa okukendeeza ennamba omunyankole ali mu kufa siriimu naye ng'ekigendera kya kukendeeza nnamba yaabwe bano batwale amataka bateekewo abantu baabwe ntegezeddwako okusinziira ku muntu w'omunda nti sofa baakakola okunoonyereza ku bantu 300 naye nga bano bannankole oligino abaasiga ekirwadde kya siriimu mu nkola y'okugema mu nkola y'okukuba empiso mu nkola y'okuggyako emisaayi ne mu nkola y'okujjanjaba nga bakupisa empiso naye nga already eri contaminated with HIV AIDS nze kino nkyogedde ayagala kitwale ate ayagala kirekeewo so fa kusinziira ku namba empuuna malungu yajenga giri 300 gye bakakolako saaki naye nga bano bonna tebali mu sayinti bamuzaala mwana wa mujjana gundi bano abantu bannakabala banyankole emitwalo egi bona abasiga empitambi era bali mu kufa ku speed eyayiriiri nga bano batwala amataka wano mu Buganda nakibagamba dda naye nga mulowooza nsaaga naye ono omwami guno yavayo n'akyogera kuba kati video egenda tandika wulira waliwo gurupu gye basponsalinga egenda esaasaanye abagiteekamu ssente n'okusinga nga balina kugenda mu universities bafune abaana abawala abo abaagala okucakala babatwale bacakale wonna w'oyagala ne bwe muba mu Serena ne bwe hoteeri ki gye wali weegombyeko bakutwala naye nga bagenze kukusiiga bulwadde ate batwala obudde bwabwe ayinza okuteekamu ssente okumala omwezi nga talina kye yali akugambye otuusa ekiseera naawe ng'omuntu n'otendewalirwa kuba buli kyoyagala akikukolera kati gye bali beeyogera nako beewana n'okwewaana beeyita ba don't die alone tofa wekka njiddemu video eno kangibaddirimu omulundi gumu tugende mu maaso waliwo gurupu gye basponsalinga egenda esaasaanye abagiteekamu ssente n'okusinga nga balina kugenda mu universities bafune abaana abawala abo abaagala okucakala babatwale bacakale wonna w'oyagala ne bwe muba mu Serena ne bwe hoteeri ki gye wali weegombyeko bakutwala
naye nga bagenze kusiiga bulwadde ate batwala obudde bwabwe ayinza okuteekamu ssente okumala omwezi nga talina kye yali akugambye otuusa ekiseera naawe ng'omuntu n'otendewalirwa kuba buli kyoyagala akikukolera kati gye bali beeyogera nako beewana n'okwewaana beeyita ba don't die alone tofa wekka ebisigadde mukama bakwatireko oli waddembe okuwuliza kye nkugambye oba okireka wookisanze mukama kuume naye mujjukire waliwo woteri gye nabagambako eri e Busega ng'eno ekola 24/7 ng'omulimu gwayo gwa kusiiga kawuka ka siriimu ekimansulo kibeereyo 24/7 7 days a week ng'abaana abawala babajja Rwanda nga bo omulimu gwabwe gwa kumansula gwa kusiiga basedduvu tto mwenna Abaganda Abasoga Abakyoli Abanyolo abalina omululu ne mugenda mu kimansulo ne babasiiga siriimu ne mugenda namwe ne musiiga abaana b'abantu n'abalala ne basiiga bakazi baabwe siriimu n'atambula bw'atyo eyo mission nnene nnyo lwakuba temunnagitegeera eyo weapon of mass destruction etambula mu Buganda ne temunnakimanya kale awo tuvuddewo tugenze mu maaso katutambule mpola mpola ndowooza engeri program gyeriyambi mulimu bulange Mmengo kansooka ag'Emmengo then tulyoke tugende ku information eneebeddako ng'etambula yeegoberera mpola mpola kansubire nti mwenna mutudde bulungi nnyo era ngenda gitandika buterevu bwente Nazzikuno mu Uganda nga kiba kizibu nnyo ekizibu okugwa mu Buganda abakulembeze ne basirika ne besuleegwa naggamba naye twogerera essaawa zino Buganda buli mu matigga Abaganda bali mu kuwambi bali mu kuttibwa naye teri afaayo kantandike na gano mwenna abamemba parliament abalondebwa mu Buganda njagala kubasoomooza Baganda baffe ab'omumambuka bagezezzaako okulwanyisa ekibbattaka ekiwamba abantu nga beegattidde mu bibiina byabwe ebya Acholi Parliamentary Caucus Northern Uganda Parliamentary Caucus ebibiina birala byegatta naye kikuba enkyukwe ne kikuba n'ensonyi bamemba parliament abali mu Buganda nga n'empologoma ya Buganda gye musuusuuta oba gye muwaana yali etuuse okugenda ekaganga nga tewali n'omu ayogera essaawa zino abantu bali mu bagoba ku ttaka mu Buganda terina muntu yenna avaayo kwogera wadde Buganda Caucus kyekyatuka ku Buganda Caucus abantu bali mu kuwambibwa battibwa Buganda Caucus tevaayo kwogera muve ku bamemba ba parliament basekinnoomu abakyali mu struggle wabula Buganda Caucus ke kakiiko akabakulembeze abakiise mu parliament nga Baganda era nga boogera ku nsonga ezikwata ku Buganda nga bano Baganda afe bali mu mambuka ga Uganda baavuddeyo okwekumamu okutaaka ne bagamba keetonye kugwake Abanyarwanda balina obbaviira ewaabwe bayita abalaalo e Buganda bali mu kusenda bantu gomba teri memba ku parliament wa Caucus yayogedde bali mu kusenda abantu ku mataka e Masaka teri muntu wa Buganda yayogedde Luweero kitokota sikisaanikire Nakasongola kitokota sikisaanikire Kayunga kitokota sikisaanikire ne mu Kampala wakati wennyini bali mu kusenda abantu ku mataka teri wadde memba parliament wa Buganda Caucus ali mu kwogera ku nsonga zino ekisinga n'okutiisa nti mwe basajja mu n'abakazi mwaba mutya bwe kyatuuse mu kuwamba n'okulebera ku nsonga z'okuwamba abasajja n'abakazi Abaganda n'abatuuze mu Buganda lwaki ntaddemu abatuuze mu Buganda abantu bangi bali mu Buganda nga baasengamu naye nga si Baganda wabula nga baafuuka Baganda njagadde obbateekamu naabo sirabangayo Buganda Caucus ng'evuddeyo n'etuulanga yokka nga etadde akazito ku gavumenti ya Yoseri okuleeta abantu abawambibwa mu Buganda tekibangayo ebigambo bino tubibagamba naye mu biyita byakuseka ezimu ku nsonga ezaaviirako Uganda okutabanguka emyaka gyonna mwe mwali okuwamba abantu okutta abantu okugaba abantu ku ttaka ebyenfuna embi okutulugunya n'okusosola mu mawanga
singa gavumenti emwe betutte obuyinza kati kyekigenda mu maaso mu Buganda ne mu Uganda naye mwenna musirise kubanga abawo ensimbi omusajja atulugunya abantu atta abantu nga musirise wetwogerera essaawa zino bami ba parliament buli omu uli wande essaawa zino mulimu kulya ssente zammwe mubali nnyo mubalira eddala naye ekiri atabala kyekirya n'asigadde waka mwagenze mulimu kwepiica gye muneepiikiza mujja kujja siriimu ekirungi nti buli ajjamu empale nga togenda kweyamba ofuna ky'olina okufuna omukulembeze wange Robert Kyagulanyi Ssentamu wawulidde omukulu ono ng'ayogera bw'ati bano abasinga b'endaba bali mu katemba n'olwekyo famire z'abantu abo batutuukirire nga gavumenti directly kubanga abantu be balinamu essuubi tebalina gye babatwala balinga ng'abantu abalina lita 5 eza peteroli n'agamba nti ja kuva Kampala vuga epaka ggulu obusobozi tebabulina. Oyo ye minisita wa Ssemateeka mu bantu bakudalya mulimu omwana ono kiteeba amuwamba emyaka 3 egiyise gavumenti egezaako nnyo okuleeta ekiboozi nga baleeta abantu baayo bennyiri beefuule nti baawamba bali ku lukangagga lw'abantu ababangibwa kino kikyamu bw'oba olina omwana ng'olina famire n'obeera n'abaana bato ku myaka 6 ng'asobola okuyika amaziga ng'akaabira kinalaga nti singa kibadde kisoboka bamundeete kabe mufu mulabeko g'osobola okuwulira nga kikutambula bulungi. Kyatuuka ku taata okimanyi? Omaze emyaka emeka nga tulaba ku taata? Myaka 3. Taata we yabula atya? Bamusiba. Osobola okumanya owulira engeri gye baamukwatamu gye baamukimamu? Bali budde bwa kiro. Yogerako waggulu. Bali budde bwa kiro? Bali budde bwa kiro nga ffe tuli waka nga taata ali ku luddo abajasi ne bajja ne bamutwala. Okuva olutodda nga mukulaba ku taatawo. Omusajja ne yavuddeyo ne yeeyita taatawo. Yoyo taatawo oba alimba? Si yeye. Weetegereza bulungi ekifaananyi kye? Si yeye. Ate eddoboozi we baamukuwadde ng'ayogera nga si lye erya taata? Si. Kati owulira otya muli okubanga taata tomulina ebisa essaawa zino? Bubi. Oddawo n'olowoozaako ku taata? Naye ng'ataliiwo? Olowooza basirikale ki abaamutwala? Ng'okusinziira ku by'owulira? Gavumenti. Alright, ndina Lukwago Morgan. Lukwago Morgan ono ye mutabani wa Lukwago Martin eyabuzibwawo emyaka 3 kati taddanga mu kulabika mu bitundu eby'emukono naye gye bufuddeko nkudiramu kati nti RDC ne DPC bavuddeyo ne babako omusajja gwe bapaledinga nga bagamba ye Lukwago Martin. So family egamba si oyo Lukwago Martin owaabwe gwe bamanyi Lukwago Martin gwe bamanyi mulala nnyo. So omwana ono ali wano mu bulumi obw'ekitalo nnyo ye Lukwago Morgan. Era nga bw'omulaba alwakwafe ekisobola gikulaga nti akyali mwana muto bw'omulaba afaananira ddala kitaawe talina waafaananira musajja gwe balaze. Morgan, mulanga kigwokubira oba kikyogamba gavumenti yatwala taatawo kikyoyagala okubagamba? Bagamba waaba yafa bamuleete mulabeko oba sekyo weeba kitewate bagamuleete kale bamuleete mulabeko bamale bamuzeeyo. Alright, nsaba obyogera ebyo ng'eddoboozi liri waggulu nnyo. Obadde obagamba ki? Obugamba ki gavumenti yatwala taatawo? No, tokaaba. Sorry. Taata ajja kudda gy'ali. Tokaaba mukwano. Taata ajja kudda. Bagambe gavumenti eri taatawo. Gavumenti mbasaba mukomyewo taata mumwesinge. Oba mufu? Mukomyewo mutaje. Kati bw'owulira obulumi bw'omwana oyo ku myaka egyo emito n'owulira abasajja bannabyabufuzi nga balimu ku kinnambuka essaawa zino bali mu mazina mu nsinga bagira begenda ettabanguka bweti. Omukulembeze wange Robert Kyagulanyi Ssentamu nkulamusizza kansube nti oli bulungi n'obubaka bubwo naye nga tebunnagenda wuwo. Gavumenti twagiteeka ku nningereta abantu baffe ababaka be twalula ne bassaayo okusaba kwabwe gavumenti n'ebaddamu nabo ne baddamu.
naye eyeyita oludda oluvuganya Mathias Mpuuga Nsamba byonna byakoze nze byogera so ne record nze sifaani agenda okunnumba kubanga nze sina gwentya as long as kyenjogedde weekiri ne information weeri naye ekyasinza okunkuba enkiko nga nabagambye nti bajja kuva ku statement ezitakwatagana mugende ku mutimbagano gwa Twitter nze nkyaguyita Twitter kubanga X kyannema okutegeera omukulu olwo yawandiise n'agamba nti awadde omukyala owa Human Rights Commission omukyala Mariam Wangadya omukisa ogwokubiri addemu akola okunoonyereza ku bantu abaabula naye ono omuwa second chance etya ekigambo okubuzibwawo nze bwe mpulira abamalaga kikozesa mu lusaagosaago okutambulizaako ebyobufuzi byabwe muli mpulira nfa kuba mmanyi omukyalo yogamba otya omuwa second chance kuki ebbaluwa eno nno ewandiikiddwa mu Uganda agambye bw'ati agambye Dear President Labwa Kyagulanyi Ssentamu, I respectively greet you. Thank you for all the work you are doing. Appreciate you, sir. Mr. President, obulumi bungi in regards to our missing persons. I want to thank you for the appointing LT Honorable Mathias Mpuuga as the leader of opposition. Currently, he has done a tremendous job in bringing the light and diplomatically demanding for the missing persons in Parliament. I thank him. However, as noted from these previous tweets on his X handle on 19th of December 2023, it is evident that he has hit a dead end. His post on X, he informed us that, and I quote, "We are going to give Wangadya a second chance to redeem her image and that of the commissioner, basing on our previous experience with the commission in the investigations of the same matter and the statement passed by Madame Wangadya. I feel no hope. It is on this account, therefore, that I request you to consider appointing group who will command MPs to go back to the constituencies to mobilize and organize mass to demand for our missing people. It is only people power that can be listened to by any government. Thank you. Nakwebaza. Ebbaluwa ne mufunze egamba nti mukulu ntakyalina kyakola ne banne tebakyalina kye bagenda tuzzaako okujjako okufunayo omuntu anaddako asobole otuwa ki ekyokuddako. Mukulu President amannya gayinze Lumbuye nazaalibwa ndi wa DP ne bakola emivuyo mingi nekumumwa emitwaze kubanga nenva mu DP nensoka nenjiwummula mpaka lwajja ku lw'amazima n'obwenkanya bano abasajja tentudiringa nabo mbamanyi ebiseera bisinga nina principles zange ng'omuntu. One, singa nti omuntu gwe ndiringa naye muyaayi bwe mba muli kumpi ndiringa naye mu ngeri ya kiyaayi tekisookera ddala. Ekyokubiri, bwe ndaba nga netulina gye tulaga ng'ate abantu abasinga obungi bo bafuna mu kintu kino era nina engeri gye ndiringa nakyo I personally. Naye ngenda kusaba ekigambo kimu, amaanyi tegali mbana bezina enkwezenge do mission y'abaana abantu yakuteeka wansi, ekyo nawe okimanyi. Gy'onooka okusirika ku bantu bano bo bakuzanya tit for tat. Bakuzanya tit for tat. Tebawekininga gwokka. Naffe batuwekininga balwana bakyalwana. Ffe tugezaako nnyo okuzimba ekintu kyo kisire ku mulamwa kubanga njala kunkujjukiza emyaka 25 emabega gibadde mu byobufuzi ng'okulonda olugwenkera w'eki 2 nga biggwa. Tugenze mu mwaka gwa 3 kyakuba ekintu kino kubanga twagala ensi yaffe, twagala twawukane ku bibiina ebirala. Ne bwe tunaaleka abantu bano ng'ekiro batambula ne mu 7 ng'emisana bawooza boogera birala, mukulu tetunale gye tugenda kulaga. Teri agenda kunenya singa okyusa obukulembeze buno, teri agenda kunenya. In fact, bajja kulaba ng'oli musajja w'amaanyi ne the moment osirika notabaako kyokola kiba kitegeeza buli mwaga nti ntasobola kutukyusa kubanga zino mmotoka nkadde zino Peugeot 4 simanyi 005 tezina kye zigenda kutwala. Naffe kenyini batumalamu amaanyi. Mukulembeze nkusaba bwe tubanga tuli kubya ddala nga tugenda kujjako mu 7
kubanza nabaga sigenda mu kalulu nabagambira sigenda mu kalulu Buganda ko kasichinga yonna ya nupu tebasobola kutuza meeting ku demanding abantu babula Buganda ko kasichinga abantu babagobye ku mataka tesobola kutunda dokogera ku nsonga za Buganda nga abasajja balugwala bali mu gati bagoba balalo nga ne evidence bajinti abasajja siba na Uganda passport balina za Kinyarwanda edaga mutu balina za abantu mu Buganda mataka bagabajje ko teri ayogera bali baba batugasaaki nje nagamba sikolagana mu nabya bufuzi ngasi okujja ko nga akoze kintu kyalina okukola sikolagana mu nabya bufuzi na mukwana mu nabya bufuzi nga tatukize ekibango tola mu parliament kulembera abantu president bano oli kibakola kyonna kyongera kusuula linnya lyo nakuteeka wansi tobaako muntu gwotya totya muntu kibukyusa oyuwe tubatolingena kuolwede babamanyi nkwezenge balinze bulinzi Mr. President buno obaka butolinda muntu baako muntu yenna gwotya newemba nganze nemeseze enkyukakyuka kola kyoyagala nze nsobola okusigana naye bivuddeko nti nange nemese enkyukakyuka nange ne bangoba asimpa nange nensirika nengenda ne bwe tunaddaana okutiira abantu kubanga abadde ine experience ebyabufuzi nga tasobola kuyamba abantu tekina kikigenda kuzza bano batemanda batutwala temana bye batutwala buli kintu kizingamye abasajja ba Northern Uganda bali mu kulwana kujja balalo Buganda bali mu kugoba abantu ku mataka kubanga tutya simanyi era kibuno bakandira bugende mwenna mpuliddeko nti Catholic Church of Uganda Archbishop n'akakikoko ngenda kusaba mbutongole mwemba mwasiri kwogera ku nsonga z'okuwamba n'okutulugunya abantu kino tekiri political ensonga ezagobya baamini mbukulembeze n'ezatula bobote kwali kutulugunya na kutta Baganda Esawa zina Baganda battibwa teri ayogera nga n'abandi badde boogera baali omusimbi abeefula nti bali mu parliament bali mu kukola balina mukola Esawa zino mukubira Kyagulanya amasimu mumuwandikira abaluwa musimanyo nasigale mu Catholic. This is not about Catholic. Kino kiri ku basajja Baganda bali mu kuttibwa bali makobe babasigiwa sirimu abaweebwa obutwa abali mu kuziikibwa nga teri muntu asobola boogerako. Ebbaluwa ze muwandika muziwandikira Kyagulanya wakati muziwandikira Museveni dekera okutta abantu. Buganda mayiga ne banno tovanga yakola statement ku bantu abawambibwa ebbaluwa gyowandikira Kyagulanya musimu gumukubira asimanya asigazeeko mpuuga byabadde alina okola kitabikola kimuwandika baluwa muteeka omusajja ku pressure. Mukubanga tetuli kuwa kubya Katoliki tetuli wano ku nsonga za gambo simanyo nali mbengo simanyi yagenda okulagira no abantu bali mukubatta kyokeri mu Northern Uganda berwanyeeko wano wakati buli muntu yefuliza gwana bakuba mwagala kulya buli sente kati mukuba masimu kuba weddeko simu ata asegaleko simu ku Katoliki kuba Katoliki bukozewo ki ku bantu abawambibwa ku bantu abatibwa bu Katoliki bukozewo ki Menge sawa zino mukozewo ki kabaka yavaayo n'ayogera tetumubanja yavaayo n'ayogera tetumubanja akakasajja akali emmengo n'abamafia bali emmengo bakuwandikira bali okubira abasimu simanyi musajja mulekeeko bakoze ekibonga bo era ono gwe basindikiza sigera bakozewo ki kino tekiri ku Bukatuliki tekiriko tukoye banayo bwe tutave mu bintu byakwesiriwaza musimanyi ono munabya bufuzi wati tugenda sigala mbwavu mugenda kubona abona era bajja bata ku Museveni akima kimu nti wabuyu mu sente ono mu sente asirike kuba kulembeze wona badde mu Uganda abaddeko ani achas gonjalo mbulyo Archbishop government gwali yegulidde motoka nga bano bona Museveni bazaabu ne go balonzo olwo bataddeko ne yamuwadde motoka kusirika tasobola kwogera kigambo kyonna bino byogero kusinzira ku lwembwe nina manche kiyita okuwambibwa n'okunoonya omuntu nga yabula wana byafuzi basirisi kati muwandike baluwa simanya asigaleko ku lwa Buganda ku lwa Katoliki mu Buganda wa mu Katoliki bukoze eki ettaka lya Buganda lyonna balitutte teryanyega abasajja eriko kasizaabwe ez'abalugwala ziri mu kukola bagobye buli munyalwanda yenna n'ente zaabwe kino ekisinga okunyiiza abantu bano bonna abattiddwa Baganda bali mu 100+ teri wadde yavuddeyo gamba nti agenda kukola complaint wadde okubuuza lwaki battiddwa mu kano ka video kanka bazanyireke nabagambye kikali oddawa
tuleka tusimbule tugende ku video kano mwaka 2014 indaya abakulembeze bajja wano ne mukanya teri addamu kuyingira mu paaka mukomaawo indaya 2014 leaders of this country came here and he agreed that no one should enter into that land. Situina budde keka video musajja mukulu n'avaayo n'ayogera mwemmengo musirise muyira kimu waye tuyambe omusajja ati wa Buganda sime mu katuliki tomujja ku warupu ngo naavudde n'ayogera mwemme mugenda tugamba okwaniriza Minister wa government wa Kampala okuba muhadhara eno naye kusaba busabi ogamba omukulembeze w'eggwanga kati emyaka 3 kasooka tuva mu kulonda bantu bangi nnyo naddala abavubuka babakutte ne babasiba nga tugamba nti baba balina emisango mubatwale mu mbuga z'amateeka balamulwe naye emyaka 3 omuntu omututte mu kooti ababe tebamanyi gye bali ensonga eno erumya omutima lwaki tujoogerako ti abasinga abantu ba umma bakadde baabwe batutuukirira mikwano gyabwe tubeeko kye twogerako tubeeko bwe tubayamba naye gwe ali mu gavumenti ddoboozi lituuse nti waliwo obulumi abantu be bakwatira mu byokulonda okubanga olwaleero musango simanyi lwe kyatandika kuba nti omuntu ali mu byokulonda ate gufuka omusango naye bwanga balina emisango tetulina buzibu mubalamule n'emyaka 3 mingi nnyo kambongerera akalala ng'olyoka ombuulire mbwe simanyi bano bakoze nga bagenda mu kwepiica abaana b'abantu bali mu kuvunda abaana b'abantu babasse kankwongera akalala naye era sirema kubagamba oba okubategeeza nti tugenda mu kiseera ekizibu ennyo era wano we ŋŋambira nti tuddamu okukaatiriza ensonga y'okunoonyereza ku kitta bantu ekyaliwo mu Novemba nga 18 ne 19 ensonga eyo yali nkulu nnyo. Nze ndi musomi wa Bayibuli era buli nkya nsaba Katonda atukulembere atukwatireko atulage ekkubo kubanga ntandise okulaba ekiseera ekijja okuba nga kikalubo. Ebyafaayo ebyo byenjogeddeko ebyaliwo mu Novemba, bannayuganda ddala bangi abaafiirwa abantu baabwe era bangi bakyali mu maziga. Beetaaga okumanya abatta abantu baabwe. Loza bakitegedde. Mwizo go musajja lera azze mukawufu ng'omususa. Nze nako abantu bebuzaabuzanga bafuka banaaba. Kubanga tamu ekigenda mu maaso. Tetulina gye tugenda kulagana zino enkwezi nga ba MUP bannabyabufuzi nga twagala enkyukakyuka mu Uganda by all means. In a statement ejiddamu Mr. President Robert Kyagulanyi Ssentamu, tetusobola kuwangula Museveni nga tubeesinze ku bano bannabyabufuzi. Tetusobola
oba omuleseko omukyusiza kigenda sigala nga kyekimu kubanga twetaaga abantu abasobola okuyimira ku muzinda ne baga nti ensonga eri ABCD ne buli lwonooleka abantu ne beegazanya nga bali mu kulya nsimbi bamala biseera kati wulira kavudde kwanjula kati katandise naku z'omwezi ziri 10 mwezi gwa 12 2023 muwulirize bino Yoseri mu nkungaana zizaatuula ng'atuula n'abana abasajja batamanya ngamba bayita abalaalo abanyarwanda olumu bwe yali mu maka ge lwakitula ng'atuuzizza olukungaana yabagamba mwenna basirwajja okwoota bannange bwe twajja mu Uganda mbasaba mutwale obuvunaanyizibwa nga tukyayina emmundu n'obuyinza mugende mutwale ettaka ly'Abaganda mulitwale mujja kukumirako obugagga bwammwe n'okweyongera amaanyi n'okusigaza obuyinza bwe kiba kyetaagisa kuwamba kutta okusigaza ettaka lya Buganda tukikole kubanga lirimu ebintu bingi Abaganda bye batamanyi eno mu meeting gwe tewaliyo naawe aliyo tewaliyo neffe tusobola obbawamu information mugitegeera bulungi wiiki ewedde wiiki eno yennyini nga tugenda gikomekeza nabasomedde ebyobugagga ebiri ku ttaka mu Uganda n'okusingira ddala mu Buganda buli lwolaba wali akavuyo mu Buganda manya ekyobugagga ekiriwo wansi tokijja kijja buyitirivu nnyo muganya okulwanira ettaka lyammwe mayiga yeegasse n'abasajja okubba ettaka balitunze balimazeewo kati mujja tegeera ensonga lwaki abasajja bano baagwa ku ttaka nga bwe baavuwaza tugenze mu maaso nabasomedde ku kyobugagga kiri kinabaga ekya uranium mu Buganda kiyitirivu nnyo naye nga kiro ya uranium nga teri purified oba nnongooseemu egula $48,110 $130 kitudde mu Uganda kutuddeko golode kutuddeko amafuta ku ttaka lyammwe ery'obujjajja ne mugenda kuba byeyo babasindiikiriza babattira ku matako bati mwagala kutegeera era muganya okutegeerera ddala buli muntu kuuma ettaka lyo yensonga lwaki abasajja batwala amata kuba bamanyi kye batwala bakimanyi ng'oli eyo wetuddeko eno message njagala egende ku Baganda baffe bonna abali mu APA nammwe abali mu bitundu bya Northern Uganda kanjogere mu Luzungu then tulyoke tugende ku information etukwatako. My dear brothers and sisters from Northern Uganda, more especially those who reside in Apa district and the other areas, the reason as to why Museveni is chasing away all indigenous Uganda from that land, it's not about reserving the national park, no. Apa is part of Uganda and is the district which is rich in minerals. I'm repeating this statement. Apa district and the neighboring districts is part of the districts which are rich in minerals. The reason as to why people have been chasing away from that area is that already Museveni and his family and the other Balaros, they are planning to take over that land due to the underground minerals which you, the local people, you don't know what is exactly under that ground or that soil. So that's the reason as to why he's killing and kidnapping and arresting and chasing away all indigenous Ugandans from Northern Uganda, more especially in Apa. That land is rich in minerals. That's the reason as to why. So any massacre which is taking place in Northern Uganda, more especially in Apa and other areas, is due to the minerals which are already in those areas. So, taking information, you know, nga nungi nnyo olw'ensonga nti mukimanyi bulungi nnyo ettaka lirimu ebyobugagga bingi nnyo kansooke ndaba wano basobola okubazoomingira ku information eri musooke mutegeere wano kandabe wano kubanga muyinza okugamba musajja ono byatugamba nga tetubitegeera kansooke mmala okubazoomingiramu wano wait yuke tugende mu maaso wano wait okay so when you watch this map closely, I think you know where Apa is. You know where Apa is.
all those are mineral resources. So yensonga lwaki atulugunya abantu to that extent. Saonvudde okuba tuyita obuyisi. Kati nsaba yenna aliranye Ssaabasajja Kabaka awalandi mwenda Mutebi w'okubiri amulume kotu ntuuse n'obubaka bwenjagala awulize bulungi. Ssaabasajja Kabaka wonna woolisibo onkuloopera nti omumpembe wa Sanyakalu Charles Peter Mayiga futubadde ku Buganda Mengo si mubbi mulwadde mukumpanya. Abaganda abasinga obungi temunnakitegeera mujja kifuwa nga mukizza munda nga ekintu ekigenda okubeera mu Buganda gye bujjako singa omusajja ono alabako nkumudde omukono mu kibya mujja kuwulira ng'ekiri mu Busiraamu nti ebintu by'Obusiraamu byonna baabitunda ng'ate yabitunda waali naye yennyini yeekazanga omusazi w'ebyayi ku kkubo. Wetwogerera essaawa zino Ssaabasajja Kabaka nsaba okukuluma kutu n'okukuloopera nti omumpembe ono alina ettaka eddala lyagenza atunda lyobadde tomanyi era lino lya muwendo. Ssaabasajja Kabaka nkuloopera ettaka ly'emiryango 4 era lisangibwa e Namiryango. Ettaka lino nga liwezaako obwagaagavu bwa square miles 4 Sanyakalu Charles Peter Mayiga ettaka lino lyonna alitunze era nga balisalamu poloti futi 15 era nga baligula balwana bulwanyi olw'ensonga nti ye alina enkola gy'akolamu ng'ayita mu bampembe abali mu Buganda Land Board okuba nti batunda ettaka lino. Square miles zino 4 nno ttaka lya Buganda naye lyonna baalitemamu poloti 10 nga batunda era nga kino bakikola nga baddira ebyapa bya Buganda nga babituuza ku ttaka erya private mile land bo abagula ne bagula. Era ettaka lino olw'okuba nti abasinga obungi bati balimanyi omusajja ono akozesa Buganda Land Board n'akozesa abanene mu Ministry of Lands nga bw'akozesa kampuni ye eya Bule and Mayiga Advocates okuba nti batwala ettaka lya Buganda oditunda nga balikyusakyusa mu ngeri ey'ekiyaye enekusifu okuba nti batunda ettaka lya Buganda lino. Ssaabasajja Kabaka nkusaba otume omuntu wena gw'owesiga agenda akebere ku ttaka ly'emiryango 4 eriwezaako square miles 4 lyonna litundiddwa ne limuwaalibwawo Sanyakalu Charles Peter Mayiga ng'ayita mu bamafiya be abatunda ettaka lino era kubanga bonna bali mmengaawo. Era njala otegeeza Obuganda n'obutegeeza nti omukulu ono mumulabira wano naye abadde ali mu bukiiko bungi nnyo obukola emivuyo. Abakatuliki mwenna mbatumiddeko mubadde mukimanyi nti omukulu ono y'omu kubadde batuula kakiiko aka Kampala Archdiocese Land Commission Board Sanyakalu Charles Peter Mayiga era nga y'omu kubadde abawolereza ba Kampala Archdiocese eya akakiiko akwasaganya ku mataka aga Kereziya era yabaddeko ng'era akozesa kampuni eya Bule and Mayiga Company Advocates okuba nti eno bagiyambisizza edde nnyo nga bamiisa ne bazze mu Uganda. Obwakabaka bwa Uganda bwawa amataka amadiini gamba ng'okuli eya Protestanti ekajjadde Namirembe wano, okuli abakatuliki ekajjadde Lubaga, negenda nekajjala Namugongo, negenda Ekisubi, nekajjala n'Ensambya n'ebitundu ebirala byonna byegenze ekajjala. Ettaka lisinga obungi Buganda yaliyiwa. Naye ettaka lino kubeerako ettaka erisigaddeko nga ddyo teriweereddwa makereziya oba makanisa oba mizikiti nga lya Buganda bwoya. Ettaka lino nno omukulu ono kwasinzira ogenda oddinoonya n'alitunda okulimalawo. Ssaabasajja Kabaka njagala okukuloopera nkutegeeze nti ettaka erisinze okuvaako embeteza abantu okwebuuza kiki ekigenda mu maaso mu Buganda. Mayiga ng'ayita mu kampuni eya Bule and Mayiga Advocates nga yeeyambisa okuba nti abadde atuula kakiiko kali akabannamateeka abawolereza Kereziya mu bintu by'okukuuma ebyobugagga bya Kereziya. Ono yakozesa omukisa okumanya amataka gonna agaasigala ku ago agali gabayoddwa Kereziya ya Uganda nga muno mwe mulina ettaka ensi lyabadde temanyi. Ettaka lino nga liri ku Lwentebe mwe gye muyita Kisubi, Entebbe Road. Ettaka lino liri Bugiri Estate ng'ettaka lino likutambulira ddala okuvaawo ku Kisubi ne lituukira ddala ku nnyanja Nalubaale. Ettaka lino lyonna Sanyakalu Charles Peter Mayiga alitunze n'alimalawo lyonna ng'akozesa olukujjukujju olw'okuba nti abadde amanyi ebifo mu Bukatuliki ng'amanyi n'ebifo Emmengo n'amataka bwe gaasigala gonna n'agatunda. Ssaabasajja Kabaka nkuloopera ettaka lino ery'Ebugiri oba Bugiri lino lisangibwa Ekisubi ku Ntebe Road nalyo omukulu lyalitemyemu estate ne balitundira ddala lyonna liweddewo era tewakyali kyakuzza ng'ono omukulu bw'ati wabadde akola.
Mwenna abasinga obungi temumanyi bufere wa musajja ono bukumpanya. Wetwogeredde essaawa zino omukulu ono oluvannyuma lw'okutunda amataka ga Buganda n'akola investments oba n'ateeka ensimbi n'azisiga mu kampuni ezisinga obungi mubadde mwena temukyamanyi kankibanyonnyole. Omukulu ono alina kampuni nnyingi nnyo nga zize naye muyinza oziwuliramu abantu abatono. Kansooke n'eno. Mwenna bamanyi essomero oba amasomero ge bayita Muzza High School oba Muzza High School gano ga mayiga bwoya era tabalimbanga. Mumanyi amasomero ge bayita Solomon High School, Solomon Hardware. Abamu mugenda kugamba nti ago tugamanyi. Kale mugamanyi kansooke mbanyonnyole. Nannyini asookerwako ddala gwe mwali mumanyi ye musajja omujaasi yali mu ggye lya UPDF. Ng'ono omusajja mulokole era basinga mu kimu ekifaananyi musajja mulokole. Naye omusajja ono mujaasi nannyini Solomon. Olw'okuba nti omwami ono nga yomanyi nti babeera mu gavumenti bate baagala bintu ebitwalibwa oluvannyuma yakwatagane wasanja Kalo Charles Peter Mayiga naye banga y'omu ku ba shareholders aba kampuni eno eya Solomon High Schools ne Solomon Hardware. Oli mwe mulaba kifaananyi kya musajja oli omusirikale gwe muyita omulokole naye nga ebitundu 5 ku buli 100 ku kampuni ya Solomon Hardware za mayiga ey'ataano ga musajja oli gwe muyita omulokole omusirikale. Mumbale mumanyi nti musajja mulokole temuyita musajja wa state omusomesa sirikale. Kati eno kampuni zino zitutta amataka ga Buganda, zitutta ebintu bya Buganda naye ng'ekisinga okwewuunyisa n'abasajja abalokole abakulu mu Kampala mu Buganda bakimanyi naye buli omu asitesobola kuvayo ku wansonga zino nga ne Ssenyonga mwali. Teri abasobola baga bintu bino. Nenga bonna basirise. N'omulala ono musajja wo mu Ndeeba ono eyeeyita Sserwadda nga naye mwali mivuyo gino. Nenga bonna basirise. Bagoba abantu ku mataka ku ttaka lya Buganda teri muntu asobola kwogera. Buli muntu asirise naye ng'ebintu byonna bimanyi nti ebintu byonna Mayiga bitunza bimazeewo. Ne teri muntu asobola kwogera. Mulaba kampuni kukula kukuba bulango ku TV ku radio mumanye ebintu byani ebintu bina bitunza bimazeewo teri muntu n'omu akola ki ayogera. Tugenda mu maaso. Ssaabasajja Kabaka era asaba okuwaabira oba okukuloopeera. Oyina ky'otamanyi ekirala nakyo ngenda kiragaano bwe nnambala ebintu bino nja kunoonya engeri gye bikutuukako. Katusookere wano. Ssaabasajja Kabaka nsaba okukuloopeera. Waliwo obutunzi bw'ettaka obugenda okugenda mu maaso. Naye ng'obutunzi bw'ettaka buno bulaga gwe wakkiriza okukola okunoonyereza n'okutunda ettaka lino. Ettaka lino lisoma liti. Lisoma bwe liti. Liri Kyaggwe ku bulooka 53 ku poloti 19. Lino ettaka linoonyezebwako era abasajja abaliriko abalinoonyezebwako litunda kuliko omukulu Bamita Joseph Lubi Mukasa. Ngono ali kasanduke ka posta 769 Kampala. Restatement research as 23rd day of February 2021. Reference made to your request for the search. This is to inform that the following entries are appear title registered as follows. Ettaka lino liriko title land at Nanga Kiwafu Kyaggwe Buloko
53 ku buloko 19. Obunene bw'ettaka lino bwenkana ki? Obunene bw'ettaka buno kuliko ekazi 758 n'endala kuliko ekazi 15,600 hectares. Ettaka lino limanya gani? Limanya ga HH Kabaka of Buganda. Akasanduke ka boxi mukono. Linda owner of a stroke HH Kabaka of Buganda. Of PO box mukono. Kati wano wotegerera nti bino byonna bya bufere. Bw'ogamba nti ettaka owner HH Kabaka of Buganda of PO box mukono registered on 30th day of July 1993 under registration status 8/1993. Kati n'ogamba nti ettaka lya Ssaabasajja Kabaka naye nga akasanduke ka box kaliko mukono tekuli namba. Tugenze maaso. It is for you to testify yourself that this land is property of the person in whom you are interested and not some heirs of the same name. Ettaka lino omukulu ono agamba nti oba ligenda kutundibwa ekyapa kye kino. Era bye biriko gano gonna amataka ga Buganda gatundibwa. Gonna amataka ga Buganda gatundibwa. Matuliwo okulabisa bufere buli Mmengo wano. Kuweza okuza muntu yatunda kumbe muntu mulali Mmenga watudde bibyo byonna. Kino ngenda jita information ngenda gisindika ejja mutuuka ko bwenebe mutuuseeko wana abagisanze. Tayito yiyo. Byonna mbirina wano. Ttaka lya Buganda lino lyonna litundibwa. Eyo lyonna litundibwa. Nenga batunda ettaka baki? Bali Mmengo. Ekyapa kikyo. Kankibalage bulungi nnyo. Kira bulungi nnyo. Ero nataka lya Buganda balitunda baliwa? Bali Mmengo. Kyovula tebasobola kuvaayo kwogera ku nsonga zonna zikwatagana kuki? Zikwatagana ku nsonga ziruma Baganda era ziri mu Buganda. Kubanga bano balina kye basirikidde bo omugaso gwabwe gwa kutwala na kusaanyaawo Buganda mu ngeri bwetyo. Kati kansubire nti abaddeko information mugituusizza naye ajja giwulira. Era twali tuli awo yajja fono naye n'avaayo ku ttaka lye Bumeera lina bagambako. Ulira ebigambo bye. Kyekiseera anaasigala nga yeekuluntazizza naye agenda kusaanawo. Buli wa kika kyatunuulira oyo kaabeere wakasolya boogerwako. Okuva edda n'edda ne bwe yabanga mu mbejja n'alinnya bwe yasobyanga yayambulwanga ne bateekawo omulala. Y'ensonga nti lwaki Buganda ng'ekyatudde Namasole, Dulusira, Namaganda, kasita yasobya obwa Namasole bamusikisa mulamu nga waali. Obwa Namasole bote bwali bukulu. Kati obwa Nalinya bwe bunaatusibisangako abo aboonoonye mbu kuba gundi naanya era yabikka akabugo. Bwe yali yakabikka kukola ki? Kusaanyaawo ebyo ebiriwo. Kabaka Muteesa Luwangula wa Lugembe yatuulanga naye n'akyebuuza n'abuuza nti
lwaki namasole wange bamusikisanga mulamu ne bateekako omusikanga mulamu ne bakitegeera yensobya kubanga mukakabaka takola kati kyebaba balina okukola bonga abo wano tewali kyabwe kubanga ne bwabeera kabaka muwenda mutebi bino bya Buganda buli addawo akikola ki akisanga akuuma bukuumi era teryasobola kumutabaala kumuggyako okuggyako ffe ebikanga ffe tukoze eki mwabalangira n'abambejja ne bwe muga nti temumwagala ng'ebika bikyamunywezezza abeerako kuba mwe temulina mikolo gye mugenda mukolako girya egyammwe gibeera eri wali ng'azaaliddwa bakwatebo bali tewali kyabwe kaakati ffe tetwaga bali abaagula wano tewali kyaki bwe babanga tebaafukamira maviivi gaabwe nga gino emirembe gye boogera kati egiriwo gino gye tulimu nga tebaafukamira mu misambwa wonna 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 ebyo ebisaanyiziddwawo kaakati naalinnya yaanoonya obuyinza bwe ennono ye takyagiriko n'obwanaalinnya bwe bwakomye kati buntu agenda abalage awawe gy'aba asasulira ani yamutuma amasiro gonna kye muba mutegeera kabaka ali ku Namulondo yakwatibwako wonna tewali kikolebwamu n'atakimanya naye bakozeewo obubinjabinja obwabwe obutono omutwe yeye gwe bakulembeza we banaggala nti yagambye nti tebakola ki nga batandika okuwandiika amabaluwa ennamba y'essimu yeeyo emutuukako obutereevu mwogere naye waliwo n'awalala era we baayogerako nti wano yaggaddewo bwe nakiwuliriza ne mbuuza nti oli obulamu bwe buli mu matigga tali nawo ali mu kujjanjabibwa gye yasinzidde awandiika ebbaluwa eyo eggalaawo nti ekyo ekibuga tekiyingirwamu tekikola ki yeeyayimiriza era kijja mu biseera bino muwulidde jjajja bw'abuuza nti Ssaabasajja Kabaka bwe yali akyaddeko Wakasujja gye yasinzira ng'alwanira obulamu bwe okuwandiika amabaluwa agaggalanga embuga za Buganda n'agatunda ettaka lya Buganda nkaddemu kanjibaddeemu mukiwulire kyekiseera anaasigala nga yeekuluntazizza naye agenda kusaanawo buli wakika kyatunuulira oyo kaabeere wakasolya boogerwako okugwa edda nedda ne bwe yabanga mu mbejja n'alinnya bwe yasobyanga yayambulwanga ne bateekawo omulala y'ensonga nti lwaki Buganda ng'ekyatudde Namasole Dulusira Namaganda kasita yasobya obwannamasole baamusikisa mulamu nga waali obwannamasole bwo tebwali bukulu kati obwannaalinya bwe bunaatusibisangako abo aboonoonye kuba gundi naanya era yabikka akabugo bwe yali akabikka yakabikka kukola ki kusaanyaawo ebyo ebiriwo Kabaka Muteesa Luwangula wa Lugembe yatuulanga naye n'akyebuuza n'abuuza nti lwaki Namasole wange baamusikisanga mulamu ne bateekako omusikanga mulamu ne bakitegeera yensobya kubanga mukakabaka takola kati kye baba balina okukola bonga abo wano tewali kyabwe kubanga ne bwabeera kabaka muwenda mutebi bino bya Buganda buli addawo akikola ki akisanga akuuma bukuumi era teryasobola kumutabaala kumuggyako okuggyako ffe ebikanga ffe tukoze eki mwabalangira n'abambejja ne bwe muga nti temumwagala ng'ebika bikyamunywezezza abeerako kuba mwe temulina mikolo gye mugenda mukolako girya egyammwe gibeera eri wali ng'azaaliddwa bakwatebo bali tewali kyabwe kaakati ffe tetwaga bali abaagula wano tewali kyaki bwe babanga tebaafukamira maviivi gaabwe nga gino emirembe gye boogera kati egiriwo gino gye tulimu nga tebaafukamira mu misambwa wonna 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 ebyo ebisaanyiziddwawo kaakati naalinnya yaanoonya obuyinza bwe
ennono ye takyagiriko n'obwannalinnya bwe bwakomye kati muntu buntu agenda abalage awawe gy'aba asasulira ani yamutuma amasiro gonna kye muba mutegeera kabaka ali ku Namulondo yakwatibwako wonna tewali kikolebwamu n'atakimanya naye bakozeewo obubinjabinja obwabwe obutono omutwe yeyye gwe bakulembeza we banaggala nti yagambye nti tebakola ki nga batandika okuwandiika amabaluwa ennamba y'essimu yeeyo emutuukako obutereevu mwogere naye waliwo n'awalalera we baayogerako nti wano yaggaddewo bwe nakiwuliriza ne mbuuza nti oli obulamu bwe buli mu matigga tali nawo ali mu kujjanjabibwa gye yasinzidde awandiika ebbaluwa eyo eggalaawo nti ekyo ekibuga tekiyingirwamu tekikola kiyeyayimiriza era kijja mu biseera bino. Ssaabasajja Kabaka ndowooza obubaka obwo buwulidde mu kusaba kwange kwe nakola gye bufudde katono nasaba ekitongole ekya Buganda Land Board ne Minisita Bwanga n'ennono eggalibwewo laba omumpembe yenna anaddamu okutunda ettaka lya Buganda oba okukola ekintu kyonna okuggala embuga naye katulinde kale ndowooza okusinziira ku mbeera nga bweri amawulire g'emmengo mu Bulange Mmeyo kansokengako miwano kubanga galeetamu kamunguluze kansokengako myawo kati katugende ku mwami ono omwami ono gwe nabazannyidde eyagambye ebigambo bino kansoke mubaddiremu Kyagulanyi fami tegera kuddayo kubonaabona ekyo kituufu nsikanya obukulembeze buyinza obutasoboka yes buyinza okugamba at least omukisa gw'ensi byefuna ogw'okufuna naye bannaye mulina ebintu bimuyinza okuzanya n'okuzanya kiki ekimubeeza abo tuba tuwakati otutwalako oti ekintu kubanga Kyagulanyi otujjako ekintu mu ngalo tuba tugenze buba bunafu obweyolekera afazaali avaawo Afadhali akola ki? Afadhali avaawo. Omukulu oyo yeeyita Haji Kalole. Omukulu ono nzaalwa y'Eruweero era ndowooza kitaawe ye Sulaiman Nkuyege Ssabo Lwamata Kateera gye bamuzaala yayogedde bigambo ebyo. Nvubuka ono y'omu kubayeekera ba NRA Museveni be yatwala nga amaze okukyankalanya kuba n'ekitaawe bamutta Bussi yabula bubuzi. Ono Sala DC talina kifo mu gavumenti oba member parliament oba bakola no bano be tuyita bakireereese. Omukulu ono olutalo bwe lwaggwa yakolako mu kitongole ekya Ssemwayi nga kikyakolibwa omukulu Pirato oli ali eri ku neighborhood we Bwanda yakolamu n'amala n'addukayo n'avaayo era abagenda okunoonya bu video obukadde bunoonyezaako sinnabufuna olw'okuba nti tebaafuna bifo by'amaanyi gali awo baasigala mu kukola kuketta na kubeera mu Ssemwayi mu iso kubega na kutta bantu era nina ekirozo ekinga nti muvubuka ono sinja muyisina muvubuka bamu ku bantu babeera mu safe house nga batulugunya abantu so talina kyali awo kireereese kubanga bw'obanga akolako mu Ssemwayi ng'akagama akyagitwala nga mwakava mu nsiko n'oba nga tolina kifo naye gwe olina ofulumya ekigambo ekigamba nti osobola okutta Kyagulanyi ng'ova luweero neewuunya. Kale mutabani wa Sulaiman Nkuyege Ssabo owe Lwamata Katali musaidize Luweero mukulu ebigambo bye twabiwulidde naye njala public etegeere ereme kuwa na matu nti bw'oba okyali mwavu mponga byoya nga ne gye buvuddeko katono emyaka gye buvuddeko wafuluma mu bitongole bya gavumenti ebikwata abantu n'okubega nga tebakusasula bulungi n'otandika okwogera Museveni amafuuko ndowooza yakuwaddeyo kasente ojja otandika okuleekaana ebigambo ebyo naye fe obujulizi tubuyinaano buli ku rekodi mu abasajja Abaganda beebuza amagezi olw'ennugu naye nga tolina kyoli nga n'ettaka ly'abajjajja n'ekitaawo battamutte in fact njala kugamba kitaawo battamutte era Fulonase yamutta kubanga Fulonase yawambanga abantu naye battanga ekyankalanya gavumenti yaani Yobote n'eyamini naye gwe ogenda Kyagulanyi afe naye nga naawe oli mwavu mponga byoya kubanga mu mulimu gwe mukola gwakuba nti
muliwo okutiisatiisa abantu ku myaka gyo sijja kuyita muzeeyi oli muvubuka endowooza yakivubuka ensobola kinkuyisa muvubuka endowooza yo yakivubuka saagadde nnyo okumalira ku budde njagadde abantu bategeere ewammwe wagyosibuka nti oli weeruweero kati tugenze ku nsonga endala abasinga obungi bwe twogera ku kigambo ky'okubasikiza abagwira temukitegeera naye abagoberera ebyafaayo n'olutalo lugenda mu maaso eno mu kyondo ky'abawala bwe mmanga eri olutalo lutandise dda naye lwajja lutya abasajja abali mu kufutiza banna abali mu kubatta tebaali baawo omungereza yabaleetawo buleesi although balinawo ako kate katini nnyo naye ennamba esinga obungi omungereza yagireetawo buleesi awo n'agisomba n'agiteekawo era buli kizibu kyonna ekigenda mu maaso mu nsi yonna magulu meeru oyo omungereza akirinamu omukono essaawa zino etteeka erifuga abanoonyi b'obubudamu mu nsi yonna lisoma nti omuntu bw'awaŋŋanka okuva mu nsi yavuddemu n'atuuka mu nsi waga nti waliwo engenda okufuna emirembe etteeka eryo limuwa ebbeetu okusaba obudamu bwe limuwa ebbeetu olugero lwawaayo lwe lusinzirako waba weyaddukira omuwa obudamu oba nedda bwe baati bamuwadde obudamu etteeka lisoma bamuzzaayo mu nsi ye gy'ava okusinzira ku lugero lwabawadde luba terubasanyusizza oba tebabadde mamativu na lugero ayinza okuba badde alimba nga si munoonyi wa budamu etteeka libagamba mumukwata mumuwa ensimbi limuwuzzaayo naye olugero luba nga lutuufu kibakakatako omuntu oyo kusigala mu nsi eyo waba atuukidde kati wano sooka weebuuze mujjukira nti omusajja omunginamagoye akyalina nnyo ebyetaago mu ssemazinga Africa naddala mu kanyomero kano akaffe aka East ne Central Africa naye ng'ekigendera kyabwe kyakuttiwali e Congo ng'akozesa abasajja bano nabo batalina buvubu na buddo essaawa zino abantu bangi abaava era mu Isirayiri abakaddugala n'abasindika mu Uganda ng'era endagaano bagikoze n'eggwanga lya Rwanda nabawa sitoole luli mu kusala okwasooka kwa kkooti ne mbagamba nti abasajja bonna abaava mu ggwanga eryo lya Isirayiri be bakola endagaano ne Rwanda bonna bakomekereza bali Uganda bwe muli aba Ethiopia aba Eritrea n'amawanga amalala bonna bakomekereza bali luddawa bali mu Buganda etteeka lisoma nti omunoonyi w'obuddamu yenna ng'okyanoonya obuddamu tonafuna mpapula oteekeddwa okuba ng'oli mu kye tuyita camps eza UN gye babaweera obuddamu n'okumanya gye bagenda okubatwala naye mu Uganda abanoonyi b'obuddamu bali mu kibuga wakati bali mu Kisenyi Kansanga Ggaba Nankulabye Lubaga Kabuusu Nateete Kyengera na wonna gye bajjudde ezo ze camps z'abanoonyi b'obuddamu nedda bano bakikola kubanga bakuba ejjinja bakozesa ejjinja limu okukuba ebinyonyi bibiri 1 bafuna ensimbi okuva mu magulu meeru 2 ne bakozesa abantu bano okubakozesa ebikolwa eby'okutwala ensi yaffe n'akagenderere wetwogerera essaawa zino mbadde nkyabasomera etteeka eryo omuntu bw'atuuka mu nsi eyo kiba kizibu nnyo musindika okudda mu nsi etali ye naye olw'okuba nti ono magulu meeru alina ekigendererwa ekyekikusike kansooke mbazzeyo katono nnyo katono sooka osindika ebirowoozo mabega simba wakati abantu bali mujjukirako abasajja Abaafghanistan abajja mu Uganda mumanyi gye baalaga ani amanyi gye bali ekyo kimu ku bantu abali ebungereza baagala okuleeta Rwanda tebagenda kubeera Rwanda bagenda kumakaliza bali Uganda gye bagenda okusinzira okugenda e Congo okukola effujjo kati obaka busoma bwe tukansoke mbasomera obaka buno then mulyoke mutegere nammwe mukole kimwagala okutegera kuba bino ebyayimba mbisoma kati ng'omusiza agula essiyane ayagala biwulirize ate ayagala tobiwuliriza naye ojja kumala birabako olyoka otegeere kiki kyenkugamba wuliriza bulungi nnyo bengenda okusomera wano ulira kiri mu luzungu era kivunna mu Luganda. Have you been following the UK Rwanda refugee deal?
bw'obadde ng'otunuulira ennyo ebigenda mu maaso wakati w'endagaano y'abanoonyiboobubudamu wakati wa Rwanda ne Uganda. Emitwalo 75 egy'ababundabunda bano bonna abasinga obungi balina obumanyirivu mu bikolwa eby'ekinnamagye. Aged are going to Rwanda, where will ask for asylum status to leave UK. Ngera gye bagenda obbateeka okuba nti ate gye basinzira seme basoboddamu wadde UK kitajja kusoboka. Those who don't qualify for the refugee status will be encouraged to stay in Rwanda or to move neighboring countries. Bagge nti abo bonna abatajja kusobola kufuna busobozi bubalaga nti bagwanidde okudda e Bungereza bajja kugambibwa basigale mu ggwanga erya Rwanda oba bagende mu nsi eziriraanyeewo. Teri nsi eriraanyeewo etali Uganda. Tugenze mu maaso. This is the plan to primarily invade and occupy DRC, Congo, Uganda to start with, other areas follows. Bagambye enteekateeka namutaayika yegenda okuviirako okuyingira mu ggwanga erya DRC, Congo wepo n'eggwanga erya Uganda n'ebitundu ebirala bizzeewo. Tugenze mu maaso. Same way the Israelis were created by the bloc in East Africa will become likely Palestine in Israel today. Bakugambye enteekateeka eno nga muwujjira wejja ejja kufaanaganirako ddala ejja kufaanaganirako ddala n'akafandali akali mu kyondo ky'Abawarabu eri omusajja n'omukazi Omupalestine gyali mu kufiira togge nga abajja obuzza abazzi bali mu kubasaanyaawo. This plan was funded and international globalists in US and the cooperation both Uganda and Rwanda dictators nga bakozesa bannakyemalira owa Rwanda n'owa Uganda. As soon as UK refugees arrive in Rwanda, M7 and Kagame will restart fake wars by fake ADF, fake M23s in Congo in order for the UK refugee to enter Congo and Uganda. The UK refugee from Albania, the UK refugee from Albania, Syria, Afghan will then settle in Congo and Uganda to loot all the minerals on behalf of other masters in UK. Kati gongambe olese abagwi kuba kinjagala soke tutegeeremu wano amawanga mugawulidde. Olese omuntu eyava yava n'ajja n'agwa e Bungereza kisoka sikaddugala sikaddugala naye etteeka lya UN lisoma nti omuntu bw'atuuka mu nsi eyo mwalina okuba oba omuzze mu nsi. Kati etteeka lya UN lyakyuse litya babasindika bazze mu Africa abatali bakaddugala okujjaku nga waliwo ekikwe yensonga lwaki wuliriza akatambi kano. Wabadde okulira okukomba essowaani nga babuuza abantu bali mu ddiiru eno ensimbi mmeka ezikozeseddwa bukyanga batandika ddiiru eno naye ssente zino ziswaza. Wulira. In terms of the arrangements for payments, 120 million was paid to the Rwandan government when the memorandum was signed originally in April 2022. A further £20 million has been given to the Rwandan government as well. So we're at 140 million. Yes, that's correct, Chair. Has anything else been given to the Rwandan government? So there are additional payments each year, and ministers have decided that the way to keep you and other colleagues in Parliament updated is once a year to set out the total additional payments to the government of Rwanda, and we'll do that in the annual report and accounts. So the figures that you set out, the 120 million plus the 20 million, are the payments from the 2022 to 23 financial year.
And then any payments in 23-24 we will announce in the normal way in the next annual report. Further payments have been made. Well, we will announce that in the normal way next summer. Right. So we have to wait until the summer to find out if further payments have been made. You're not able just to say yes or no. Well, I'm able to say that we will ensure transparency by setting out once a year what the total payments have been in the course of the last financial year, rather than giving a running commentary. And if any payments were made, what would they be for? They would be for a mixture of the Migration and Economic Development Partnership that the United Kingdom has with Rwanda, and the specific costs for housing the relocated asylum seekers in Rwanda. You're saying there could be some payments for housing, even though nobody's been sent to Rwanda yet? The way that the agreement between the two governments is constructed is that there are some fixed costs, and there are other costs which depend on the number of people being relocated from the UK to Rwanda. Okay, so the fixed cost of the housing, if housing is sitting there available, you're saying that's a fixed cost, and there's probably, from what you're saying to me, an ongoing payment that would have to be made each year for that housing. There are ongoing payments from the UK to Rwanda in terms of the partnership between the two countries, and then the other costs will depend on the number of people. You just... Ero babatta babakendeeza bo bateeka nteekateeka ekola kuyingiza bantu balala. Bino binazze embalaga gye buvuddeyo katono olw'ebikolwa bano abasajja bye bakola. Kansoke mbazzeeko katono emabega okubajjukiza era mweteeketeeke kubanga be mwina kye mutamanyi. Kambazzeeyo katono. Video sasa zitademu akayivu kweli. Ngenda bazzayo katono. Katono nnyo. Aha, wawa. Uganda Robert yengira abanyarwanda bebaleeta Esawa zino baabo uliba ayitawo nga setegereza bakwata naye kaakati munywanyi baaba abalala baabo naye nabo basikute vidu tojja kikkiriza nti sibibba omwana wa maama buli lunaku bayita oli ogwasooka tiziizo endala ziyingidde. Nsanze neetegese munywanyi baabo abula baaba Uganda tugiveemu tutambule tugende kubanga sajja beetegefu gimalawo obumazi kuba buli lunaku banoona Alaba. Zoe kirozi laba. Kambongereyo wano. Ababulemererwa Yo. Babu Uganda nyenga kyekiriwo olwo bawo mwakuba ntambula saabyogera ngamba wabijja kunetera ensasa byona naye nga ziizo zimu kisolo zireeta misinde tebawumuzangamu muganda wange olunaku n'olumu zikanya kujja buzidoozi oziraba papa
Ani bakivaako. Ayesebo. Baganya kuyiwa. Babo. Baba. Buza kwa bandava ndikukuwa bandava nenga zizo zichajja mwana wa mama zizo ziri kisolo ziba kisolo zichajjanze nchazikwata ne wasaaga kulaga ndikukuwa ntambula wano wala banda sibaira kumanya kiddako babo Babu. Banji. Buli omasa lewo kyazaako. Bakwetuga. Bakola ki? Abasajja amalirivu baba. Mukama Katonda. Alaba. Bana Uganda ne balaja dasa baita ne bano basuma ne basi bazisindika escort ne babawa tuliao anne mwana tuli bubi aye ngo basiga yagala yatwagalize ebi kale mukulembeza ngo bakyabulanye senta mbowulira olumu nkambo wadde yeye nsonga lwaki olumu nkambo wala mugamba wange kuba tuli ku kyokyamu tebatamanyi nakano kankabazanyiremu kubanga ko kano kankabazanyiremu nako waliwo ebintu byendaba nga tuli mu muzannyo ng'eggwanga ndaba nga bali mu muzannyo nakano kankabazanyiremu kano kaluwa ye yangu akayivolwa akayivuluwa kati mwabali eyo mujja kitegeera mumanyi mwebuzaabuza akayivu yanguwa naawe ubundi tulina butono nakano kankabazanyire nako mukategeere kano nako kakadde naye kabalaga abantu bano bayingira dda Bwema Town Council kyekimu ku bibuga ebisangibwa ku luguudo olugatta Kampala ku Masaka era nga lukozesebwa n'abava mu mawanga amalala nga Burundi, Rwanda ne Tanzania. Olw'okuba Bwema kibuga ekikula abakulembeze bagamba nti abantu bangi abava mu mawanga amalala agaliraanye Uganda abeesogga ekitundu kyabwe naddala ku bizinga okuli Bunjako ne Buyiga. Baasi ze zibaleeta ne baviiramu ku checkpoints eza baasi ezo bwe batuuka ku checkpoints ezo beegaba abamu ne bagenda kugeza nga ku myalo ebunjako abantu ne bagenda ebuyiga abagenze kupakasa tusanga abantu abo nga bali mu bitundu tebalina boogerako batayaaya butayaaya abamu ne batugamba nti baba bazze kunoonya mirimu naye nga waliwo akakundi k'abantu abayingiza abantu abo mu bumenyi bw'amateeka nti ntera okubeera kubanira n'okutunuulira gwe bawandiika nga yeddira nkima naye nga tamanyi na mukulu wa kika n'oluganda talwogera ng'alina gy'avudde so abo bajja kuno ne bafuna n'endagamuntu era ezimu ziri mu process bagenda kuzibawa batuuka mu lusaawa mwendeza ekiro saawa 12 bona zibasomola zibatwalire ku bizinga ekimanyiddwako mayitire bongerako nti okujja kw'abantu bano kutaataganyiza nnyo obuweereza bw'omu beddira ki bonna bamaliriza bazzewa muntandikwa nga ntandika nga Museveni yabatuuza n'abagamba buli muntu yenna genda otwale ettaka mu Buganda nga bw'olyagala nga tukyayina emmundu n'obuyinza ko kasi ya Buganda eri kuki ko kasi ya Buganda eri kuki era Buganda yalagawa before ono munyalonda mayiga nga tannajja Mmengo
bakatikira bali nga tosobola kwogera ku nsonga eri mu Buganda ne batasituka naye okuva omunyalala yatula emmengo bwe papwa buli kimu taka balitunze lyonna balimazeewo ebiseera ebisinga ntera nnyo okukola okusalawo nga kuvudde mu mutima gwange okusinziira ku ddiiru eno eyagenze mu maaso ne bwene beeyiseemu oba teyiseemu ey'abasajja bano gye bagenda okukola Munnayuganda ndaba naawe anaakalaba olulala kiri gy'oli ku lw'ensi yo njogedde nnyo ensonga za Buganda zonna nzoogedde zimazeeyo Obuganda busaanawo butunula teri yenyeenya yensonga lwaki Museveni buli munnaddiini yenna ali mu Buganda oluteki batali mu Buganda kasita munnaddiini yenna gw'amanyi nti ono asobola okukozesa eddoboozi amuwe ebbaasa n'emmotoka buli munnabyabufuzi yenna asobola okuvamu eddoboozi okwogera baasa na mmotoka mwe mubeera eno mu kwepiica okwepiica tugende mu kwepiica kivulu ku kivulu kivulu ku kivulu walagi ku walagi diversion ku diversion yeno ng'akola ebintu bye smartly bulungi eyalina eko alina fuuti 3.2 eyalina eko 5 alina fuuti 10 eyalina ekazi 10 alina eko 1 abayina Maryland muri mu Kampala miziki enkuba etonnya mulinga ngonge temukyayina ttaka Abaganda babeeranga na ttaka ngera kubuuza bagenda kubuuza Abaganda ebyamaguzi bye mwalimanga biri luddawa tekiriiwo what were the cash crop of Baganda coffee and banana biri watebiriiwo kati cash crop ya Baganda bakadama kiki tulina kiki tusigazise tewali kitiibwa kigenzi kyayagala ng'akozesa amannya abalina amannya ag'Ekiganda nga si Baganda bwe tukyogerako nti tusosola Abanyolo babakoze ekintu kyekimu okuba teri musajja asobola kuva Bunyolo kwogera nsonga z'Ebunyolo Abatolo bakoze ekintu kyokuba tewali musajja asobola kuva kwogera nsonga za Ttuulo ekiri wansi eno mu bugabe bwa Nkole aga Ruhanga era Ruhanga yamanyi wano mu Buganda ne mu Uganda tukyaliwo basobola okwogera naye ekiri ate mu Busoga balya Busoga ne bw'oli Omusoga nga boogedde ku Busoga n'avaayo muva ku Busoga no problem tubuvuddeko yeeno Museveni bw'ati bw'akola okubalaga nti ono musajja alina ebintu byakola nga biteeketeeke ne bitegeera kyene eddakiika ntono nnyo nazzi kuno mu masomero nga tebaayo bivulu era nga tegendayo bayimbi ennaku zino amasomero gagendamu ebivulu gagendamu n'abayimbi ennaku zino bateekeka ne concert nga z'abaana bato to impress them oba okubasikiriza babe nga bayingira mu kintu kiri nga kibayingira bakyali mu masomero kulowooza masanyu tebalina kye basomesa kikwata ku buwangwa na nnono wadde okubasomesa ku ggwanga lyabwe neebukedde new vision NBS bategeka ebivulu by'abaana abato ku myaka 4, 5, 6 mpaka ku myaka 10 babategekibadde ludawa njire baana bato kati ejemejiji bwe batesobola kumanya nsi yajo na buvunaanyizibwa nga babazizza mu kulowooza ng'abakulu ababaddewo bafu kiki tuliko kooza Museveni musiru okujjawo patriotism nga bali basomesa mu ssomero okujjawo political education najjawo constitutionalism mu setendekero mu university zonna mu technical schools zonna kati n'asalawo baleete ebikolwa ebyabayimbi okugenda mu masomero okuteekayo endongo okweyambulirayo kati bakikola misana tuku bategeka ebivulu by'abaana bato kibadde genda ku social media batebadde tekitandise leero kibaddengayo kino ne vision bakigikwasa ne bakikwasa NBS n'amakampuni amalala ge gali mu kuteeka ebivulu by'abaana abato kati oyo omwana nga tasomesezza kye tuta patriotism
olamu abakulu bategeera mu munywa omwenge ne mugenda bivulu kyolabira ddala ng'ekintu naye nga kitegeke bulungi n'ogendamu ku lw'eggwanga lyo. Ne bakutegekera diversion kati n'ekintu kyendaba nandibadde sikyogerako kuba tekikola makulu ne mu kirimo ekitegeera. Kati ngono omuvubuka eyita bajjo invents ategeke bivulu. Oli ku muwala oli simanya akola ku TV musimanyi simanya omukwane kati nkira bakitadde baba wadde audience oli ayo bamutadde live ali mu kwana mukazi. Gwolaba kigatta naye agamba ayagala change naye ng'ategeka ebivulu nkya ku makya olaba kigatta. So, embulire tefa yonna mwenna bali mu diaspora abaana bwe muzadde tebagenda kukulira mu America oba oyagala batoyagala kuba onova mu America olina okujja n'omwana wo ogenda muteekawa ng'ettaka balitutte bawo bayingira mission yabula basajja kujja basajja baleeta bagenda kulietinga kye tuyita catastrophe mu East Africa nga base eri Uganda. Balete buli kika kya muntu kyonna kye mutamanyi morals Obuganda kuba buli ajja yenna atuukira mu Buganda. Mu Buganda. By the way, nabagamba sigenda mu kalulu. Naye betutuuka 2025 katunampadde obulamu. Nyinza okwadvocatingira resolution yasooka eya buli kitundu kyefuge. Then awo tusobola okulwana olutalo lutegeera obulungi. Otherwise abeeyita Abaganda, abeeyita Abanyoro, abeeyita Abanyankole nga temusobola kulaba nsonga zino. Oli n'abaleetamu ekibooziboozi eky'ekisiru ekyabavuzi b'empanka ne mutwala ekyo ne muva ku nsonga ezikwata ku ggwanga ne mutwala ekintu ky'ekisiru nga kennyini kintu. Omusajja ono yannyonnyodde bulungi ensonga nga bwe nazinnyonnyola. Ono omusumba Pastor Mali yannyonnyodde bulungi nnyo era kanfundikire ka video kano. Muve ku diversion. Muve ku bintu bye bateekamu kaddakiika nnyingi nnyo ne kansoke nzannyeko eddakiika ndozanga kale kanzannyeko zino. Muvemu ensonga babateeka mu mboozi n'okwagala kubateeka ku bintu bitategerekeka. Kubanga bano bo kye baagala. Toyina wogenda kudda ng'ensi yo bagisaanyi toyina nsi ndala. You are holding a Ugandan passport. Ne bw'onoogenda e Kenya kibaga East African Federation teriiyo. You remain a Ugandan. Ensonga lwaki munda Uganda bakubuuza oddayo ddi ewammwe. Ne bw'onoogenda e Kenya bagenda kubuuza oddayo ddi ewammwe. Ne bw'onoogenda bagenda kubuuza oddayo ddi ewammwe. Ogende South Sudan mu East Africa abaana babajja walaga zifuuse walaga bali mu makomera babakuba emiggo naye ngeri mu East Africa. Ngate mu kimanyi omuntu bw'afuna visa nga ya EU ya Schengen atambula ng'enkoko eyasiza amagi tewali olaga ludda ova ludda wa. Netula kye bayita East Africa teriiwo kubanga ono Museveni n'Abangereza bagikozesa kugiteeka okusaanyaawo kitiibwa kya Buganda. Mwina kye mutamanyi East Africa is meant to destroy Buganda and the other kingdoms in Uganda which were established before to fight the colonialism of the British. Goloza gwali muzannyo nnyo omusajja Goloza gwali muzannyo Omungereza lwaki yalemererwa Obunyoro n'alemererwa Obuganda kubanga bassekabaka ba Buganda baamulwanyisa. Owulira Kabalega n'alwanyisa Omuzungu neno yisto tebasobola mu basomesa. Abasajja bwali aba obwakabaka bwa Buganda n'obwa Bunyoro Kabalega baalwanyisa Omuzungu kubanga mission we yali kati bagirese nga nkyusemuko bagiteeka mu East African Federation nenga target ya kusanya wa kabaka buno Obuganda Obunyoro bwo bwankoli yagano buzza kati bona babasize sirimu basinga obungi n'ebintu bino teri professor asobola bibasomesa kuba bona baatya. This
This is the new advanced war of fighting the original kingdomship which fought the colonialism of the British. Goza kitosobola kubeera South Sudan obeerayo nga tolina kikwogerako nga tolina visa oba walaga. Tosobola kubeera Rwanda nga tolina kikwogerako nga toli mu East Africa. For what use of that? Tosobola kubeera Tanzania bajja kugobeko tuli mu Tanzania oli mu Uganda. Ne bwe bajja Uganda batambulanga nte teri abakwatako. Kuba kino temusobola kitegeera tukibasomesa mu kitegeere. Ebizibu byonna bye tufacing olwaliro bino ebintu biteeketeeke ono Museveni naye nnyini akimanyi si mu Uganda alina kulimira ku bannayuganda ng'akozesa amaanyi g'emmundu. Essaawa zino abalaalo abali mu Buganda buli famire erina emmundu 3 ng'Omuganda olina emmundu mmeka? Mu famire mulina emmundu mmeka? Mulina wadde ekisokole ky'essasi? Baleeta buli omu alina emmundu. Buli muntu alina emmundu, gwe olina emmundu mmeka? Tolina. Naye tubagamba mukyuse mentalite yammwe mutegeere ensi yammwe bwefaana mugaanyi. Babatadde mbivulu day by day. Ekinuma kwe kuddira ne yanga generation gitandika giteekamu mindset y'ebivulu at the tender age. Tibana kyovola abantu osanga omwana azina amazina myaka 6 n'ogono omwana abeera mwanze abeera mu siriki. Like activity TV batira kone bana abaana. Ne maso babayimba batikira ebivulu ne babirula ebivulu. Mwana myaka 6 azina amazina galinga gamba mukazi wa myaka 4. Ne mugambe tambulanga Namutebi. Tajja kubikuta manyi. Morals bazimazemu tebakyalina values. N'oligini bagani ojje basomesa. Kyeyasooka okukola Omuzungu kati nakino mbadde munyoka kibasooka mbakibatemereko okusaanyawo kye tuyita pan-Africanism n'okusaanyawo ensibuko n'amaanyi g'omuddugavu kwe kuddira omusajja n'amuggyako obuyinza n'abukwasa omukazi. Kasabaga nti yabajje mmanju n'abaga nti abaleese muki Muzungu azannya omuzannyo nga tosobola gutegeera. Yes, nange mpagira abakyala okukola naye it was ye yali disadvantage eri kye tuyita pan-Africanism kubanga omusajja yalina ekyokuprotectinga ya protecting omukazi n'abaana. Kati abakazi bagamba naffe tusobola okubeerawo. Yes, which is okay. But who's going to protect them? Taliwo. We yakuteeka bwati. Luli omusajja abeerangawo nga protecting ebintu ebi mukazi n'abaana. Kati Muzungu n'amulaga omusajja nkugjewo kanteeka abakazi waggulu omusajja n'adda wansi. Muzungu n'ayisawo kyayagala. That was the main mission Omuzungu gye yakola. Edda omusajja omuddugavu ng'omwogerera ku mukazi balwaniranga ebintu ebi Bwakabaka mukazi na mwana bintu ebi n'asooka ye n'aga nti kati omusajja kankuggyeko amaanyi kandeeta abakazi. Olwanirira ki kati musajja wattu? Yensonga lwaki wazzewa smart wire? Yensonga lwaki abasajja tebakyayagala kukola? Yensonga lwaki abasajja bagenze mu kuvuga empanka? Kubanga so kati wano ze nsi bambaga buli mukazi yenna ng'oyagala ensi yo oyagala obwakabaka bwo vaayo mwogere ensonga zino kuba kati mmwe mulina amaanyi. Abasajja bafuukanga jaba era mbakubiriza omulanga buli mukazi asobola kati kino kibaga kuba ne mu ssomero bintu basomesa kati babibagirawo ne kati nkikugegwa omukazi bw'oba oyagala ensi yo nga tewatwalibwa bwongo bwa Muzungu lwanirira ensi yo lwanirira obwakabaka bwo protecting a family yo kubanga abasajja babajjako. Abamu temujja kitegeera naye mujja kitegeera plus tebiga byenjogera mujja bitegeera. Esaazi abamu temujja kitegeera naye mujja kitegeera nga mumaze okifumiitirizaamu
Nchiddamu essaazi n'ogana era mu bibuga byayogera nga sibiri tetubitegedde ojja bitegera ng'omaze obifumiitirizaamu. Lw'ojja obitegera ng'omaze obifumiitirizaamu. Era bw'olaba omukazi nga omuzungu bw'alaba omukazi ng'ali so powerful ng'asusse ku kye yali amusuubira okukola, amakinga sure nti ate ayina engeri gy'atandika okumulinnyirira amuteeke wansi. Kubanga eri abakazi nga bo kasita afuuka kyafuuka nga muzibu nnyo naye kasita ate omuzungu era ng'omukazi ate agenze ku kyabadde tamusuubiraga ate amulinnyisa n'amuzza wansi mpola n'amulinnyako. Kubanga akimanyi omukazi ebimujjako bitono nnyo ate bitajja ku musajja. Ebijjako omukazi bitono nnyo ebitajja ku musajja. Waliwo ebintu bitajjako omusajja nti aveeko naye ng'omukazi bitono nnyo bisobola okujjako n'obeera powerful otya bitono nnyo bisobola okujjako. Oyo gwe bayita omuzungu. Nkubiriza abakazi mwenna abalina obuyinza n'obusobozi n'amaanyi abaagafuna mukozese obusobozi obwo n'amaanyi okulwanirira ensi zammwe n'eggwanga lyammwe. For example, kankuwa ekyokulabira. Abakazi abasinga obungi abali mu NRM bonna abali mu ofisi ezisinga obungi zebawa wagifuna wadde ebitundu bye byakyama ne bakusigira n'obulwadde. Era bamala okukozesa wayita ebbanga ttono nnyo nga bakusudde. Abali mu gavumenti, abali mu bitongole binene mu Uganda ddala mu Uganda, abakazi abasinga obungi babakozesa ne babakozesa n'amala lwaki akusuula nga badde amaze okukozesa. Lwaki takuleka n'okozesa obuyinza bwo n'ekitiibwa kyo ky'olina n'okusoma ko n'amaanyi go. Lwaki akusuula after there? Kubanga kyayagala tayagala mbeera nga muyina amaanyi. Njagala kuwako ekyokulabirako. Twalina omukyala wano tubadde n'abakyala bangi nnyo. Special zandakazi bwe yayiika Windows. Twalina omukyala wano twalina mukyala Obina Kayaga Kiyingi. Bamutta busi. Tugenze ku wekitiibwa Julia Sebutinde. N'abalamuzi abasinga bungi baali bamutya. Ne Museveni kasayalo omukazi olwo agenda kusukka wayina okukoma limits yamukwata mukwasi. Amuteeka mu ggwawo. N'abakyala bangi nnyo abadde mu position ab'amaanyi bonna kasita alaba ng'agenda kusukka wayini Winnie Kiza kambo ekyokulabye ku Winnie Kiza ali afuuse ensonga nga n'abasajja mu parliament bamutya. Naye yafuba okulaba nga amussa wansi mpola kino kyembagamba yamukompulesinga n'amuzamwagala. Winnie byanyima bifunga tannayiika Windows mukompulesinga. Winnie byanyima ali tomukyamako. Winnie byanyima Museveni nga tannamukompulesinga muteeka wamwagala. Winnie byanyima ali tomukyamako ku mutwe gwe yali alina. Cecilia Ogwalo nga tomukyamako. Jennifer Musisi nga tomukyamako. Naye yagenda okulaba nga n'ebyo bye tubagamba nete mujja bitegeera luvannyuma. Buli omuzungu yaleeta ekintu kati ate bwe kimusukkako afuwa okulaba ng'akikondensinga n'akikompulesinga n'akiteeka nsi n'akiyiga. Goloza waki omuwandiisi w'eggwanga eddene erya Amerika lyasinga amaanyi yali Lodamu Hillary Clinton nga buli mwamutya. Bwe kyatuka okugenda ku ntebe ennene bamakinga sure bamunyigira amalaga bamuteekaawo. Kale abakyala bali kuno mwe bamaama baffe mukozesa amaanyi okulemera ku nsonga. Tebaba bakozesa bukozesa. Tebaba bakozesa
mukozesa amaanyi ge mulina essaawa zino oluvannyuma basajja okufuuka engajja bamulwanirira eggwanga lyammwe kye mbasaba nakulabako akatono akabakyadde mukkiriza okugenda kwange kuno tusinkane ku Lwokusatu mukama bakumi atakuumira mpeera mweraba vidiyo ewedde tusinkane ku Lwokusatu